Omusajja yenna ng'olimu amagezi mu mutwe zaala abaana mu bakazi ab'enjawulo. Osobola okuzaala abaana mu mukazi omu nga ly'essuubi lyo ne baba bawumba tuutu ne baba basiru ne babulwa amagezi mu mitwe ne batakutegeera. Osobola okukikkiriza nti olwaleero tuwezezza omwezi gumu n'essaawa ezigwamu bukyanga Pastor Bugingo asimattuka kufa. Naye abaana ab'entumbwe ze benjogerako n'omukazi yawozanga nze saawukana nabaze nkuuma bufumbo bayibuli eyogera bweti tebamukubiranga wadde essimu wadde akameseji. Tedi tumulaba yeererejja ku kituuti mu kyaki ye buli lunaku bwe yeefuula atendereza Katonda. Tewaliiwo wadde olunaku n'olu lwe yeebaza Katonda ku lw'okuwonya taata w'abaana b'okufa. Bwe luba gye luli nga ne meseji gye ziri muzituwe. Naye nga mazima ddala singa Bugingo mugenzi olwaleero baani abandibadde ba beneficiary. Eyandikoze Roosi yekka mu nsonga eyo yandibadde Makula n'omulambo teyanditegedde gye gwalaze. Teyanditegedde na Bugingo gye yaziikiddwa mu mateeka. Singa Bugingo mufu omulambo gwandibadde wa Teddy Naluswa. Abaana abo tebaliko nakubaganyizibwako birowoozo be ba beneficiary. Aba buli kimu kyonna ekya Bugingo. Naye amazima ga Katonda mu ggulu baana modulo kyebyo olwaleero mwezi mulamba tebakubiranga wadde taata waabwe akasimu tubalaba beererejja bawa obujulizi obwaba boyfriend n'ebirala wadde okwebaza Katonda ku lw'okutaasa taata waabwe mu nsi. Mwe mulowooza musobola okusangayo taata wammwe omulala? Musobola okusangayo Bugingo omulala? Era kambabuulire bwe muba mwagaliza taata wammwe okufa. Singa Bugingo yava mu bulamu bw'ensi eno nammwe tetwandizeemu kuboogerako. Amawulire mugakola lwa Bugingo. N'abalabe ba kitammwe okubasembeza n'okubaagala mubasanyusa olw'okutinga mukyawa kitammwe. Singa mugenzi mu nsi eno temwandizeemu kukola mawulire. Amaanyi gammwe gonna gali mu kitammwe Bugingo, omulabe wa kitammwe, mulabe wammwe. Kuba mu ngalo bwe gaba amagezi gazze. Oli tayinza kuwalanira kitaawo ng'amwagaliza magombe, gwe n'akwagala nnyo. Ekitta kitaawo tekikuleka mu nsi eno. Amakulu mugakola ku lwalinnya lya kitammwe Bugingo. Nze akaluliro ngenda kakuma. Era nkukubiriza bw'oba okyalina amaanyi mu kiwato noonya abakazi abalala ozaala abaana mu bakazi ab'enjawulo. Osobola okuzaala abaana mu mukazi omu nga bawumba tuutu, nga basirwa abagwagwa, nga bajja kudda mu ntalo zo na maama waabwe beerabire nti gwe kitaabwe. Kyannaku singa Bugingo yafa, singa buli kimu ekikye kyonna kyammwe. Naye omusajja Bugingo yali maka amafu, yali bubi. Omanya amazima galwawo okujja naye gajja.